Olwaleero Kamalabyonna wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga lwakomekkereza enteekateeka ye ey'okulambula eggombolola ya Makindye emitwe esatu kibuga nga yeebaza abantu ba Ssaabasajja Kabaka olw'okwetaba mu nkola ey'oluwalo lwaffe ng'obwedda buli watuuka ayanizibwa wakati mu mizira n'enduulu okuva mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Owo mumbuga asokedde gaba ku hoteli ya Sajjoze nga wano we wabadde olukiiko olusoose era nga ayaniriziddwa Ssettuba Joseph Ajikulira nga wano Katikkiro asimbye omutyo gw'ekijjukizo. Katikkiro asinzidde wano n'akubiriza abantu ba Kabaka okuteeka ennyisira mu kukola nga yemu ku nteekateeka ez'okuza Buganda ku ntikko era nga bano abeebazizza n'okuwaayo oluwalo. Emirimu gye tukola buli omu ku ffe yekuwe tufu eyo kuzawo ekitiibwa kya Buganda. N'olwekyo kukola yenimu ku makubo aganazaawo ekitiibwa kya Buganda. Yenimu kukubo erinatuusa ku ntikko. Neetuwulira bulungi nnyo okulaba nga Katikkiro azzeeko wano tunaabeerako naffe mu hoteri yaffe. Katikkiro bwavudde wano ayolekedde ebuziga ng'eno akuddewo eddwaliro mu butongole okusimba omuti ogw'ekijjukizo so nga n'abaliko obulemu baweereddwa obugaali nga bwakubayambako mu kutambula n'okukola emirimu. Bwabadde ayogerako eri abantu ba Kabaka omuli n'abayizi b'amasomero Mukuumaddamula abakubirizza okukula n'empisa ez'omu bantu so nga abalabudde ne kukawuka ka mukenenya. Mube baana balungi, emize mujewale egisobola okubalemesa okusoma. Mwenna abaana abali wano mumanyi mukenenya bwakwata ate bwatuuka kubali b'ebisiyaga ho kyabakola. N'olwekyo mube na mpisa ez'omu bantu bye mukwata wano bye bigenda okubayamba tomanya. Katikkiro akomekkereza ne Kisugu era nga wano ayaniriziddwa omubaka wa Paalamenti w'ekitundu kino Nyeko Derek ng'ono amwebazizza olw'okuddukanya emirungi emirimu gy'omu mbuga. Katikkiro, ensonga za Buganda ozirambulukidde bulungi. N'enjogera ffe gye twogeramu olunaku olwaleero olw'okuba nga tuyina Katikkiro alambika ensonga obulungi. Katikkiro ososowazza ebyobulamu, ososowazza ebyobulimi ate nga y'empagi enkulu okusingira ddala emmwanyi. Katikkiro asinzidde wano n'akubiriza abazadde bulijjo okwerekereza abaweerere emiti emito nga bano abeebazizza n'okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka. Kabaka yatugamba nti eky'obugagga ky'oyinza okulekera omwana kumusomesa ensi ne bw'ekyuka bye yakugukamu asigala nabyo. Era bw'oba oyagala eggwanga ery'omu maaso libe lyambala, libeemu ettaala nga lyaka, olina kusomesa mwana n'osirika. Awo nno mukkirize nga twegwa olubege naye abaana basome. Era tuli basanyufu nnyo ngaffe abakulembeze buli wetuddayo ku byalo gye tuli gye tukiika ne tugamba nti tuba wa Katikkiro, tulabira ddala nga tuyimusa omutindo gwa maanyi nnyo era abasinga obungi ekibasikiriza okuba nga bagandala mu butuufu Obuganda bw'amaanyi ddala ate ng'Obuganda bukuŋŋaanya. Lubega Sadat, Delta TV, Amasukkulu.